Abaka wa parliament mwakisa bakulembeddwa mbako mu chwa dispute no beto naluima eranga iminisa wa government ezebitundu mu ludde lwa government nga bagenda maaso n'okutuukiza ekiragiro kya parliament bwe yabasaba okulonda enkola ya PDM bitundu gye bava leero basibye ku kyo kya disitulikiti ya Wakiso okusinkana abeeno. Maria is the focal person for PDM. Abakulembeze b'empita basangira ku kyo kya disitulikiti eno bagamba nti tebalina kumanyisibwa kwonna ku nkola eno. Example production kasubira era mu PDM sibe kigenda okuba kuba mugabiza kati micungwa bikibiki abantu abaagala nsigo nga kasooli bijanjaalo babalengera micungwa muwogo ebyo bateetaaga tebababuuzaako ate oluusi n'ogamba ku mukugu n'akugamba gwe omwambako ngaani kimu ku bizibu projects nga zino nga zize ekisinga okutawanya abantu balwawo nnyo nnyo okuteekinga action. Abantu basoma ne bakoowa ne bagamba nti bino bikoze ki biruddewo kirabika tetubikole ki nesajja waliyo okusomesa kungi naye ngaokutandikaa. Alfred Malinga agamba nti munisi wa Wakiso sako 10 zonna zaafuna ensimbi ezisooka ezimbukadde bwa siling za Uganda 10 era ng'abantu bagezezzaako okubeera abagumiikiriza wabula nga zajja kikerezi kitabu wabudde kubasomesa kimala wamu n'okutandika okuzikozesa. Gave all the 100 circles initially by the close of the financial year 10,428,980. All circles receive that money. Oni azo kufana kubaita munti nga baba kozi baba nje okutuukiza emirimu gino gya PDM kyokka nga tebalina nambali ya yonna ya nsimbi zabatira okuzikozesa. Malinga agamba nti balanyiziddwa nnyo nga balemeddwa okutuukiriza emirimu egyabaweebwa kyokka ng'abaga amateeka gano agafuga ebyalo ge gamu gafuga mu bibuga ebirimu abantu abangi. Training and sensitization of lower local government is not adequate. I'm not surprised when this chair to train in those institutions. I had an opportunity to tour all the town councils and the sub counties. That is the thing which is featuring on the ground. People are not well versed, they have not been trained on issues of they don't know exactly very well what PDM is supposed to do. Ombako omukyana Luima agamba nti ebituli ebizuulira mu nteekateeka eno bisaana okugonjebwa ng'obudde bukyali olw'ensimbi zino bwe zijja okugasa bannayuganda. Kuddira abakozi ba gavumenti n'obateeka mu buzibu nga kati bw'obataddemu nti olwaleero tobawadde ssente n'ezimu zitambula kunoonya data egenda okukola ku abo abalina okuba nga bafuna ssente naye ate ssente oziweerezza mangu nnyo ku accounts naye ate ekikulu totaddewo ngeri ki gye zirondoolwa. Ffe buli kaseera parliament tetusobola kubanga tuva ku national level ne tuba nga tusseeno nga district executive terina kyeriko terina ngeri gy'eraba naye ate nebakaawo bennyini nabo tobafacilitati nze kyokka accounting officer naye ssente zino alina kusinziira ku parish saccos bye zimugambye.